Magezi gabaganda olwalero akutuusiddwako omukulu Henry Ssalisekitoleko munnabuganda nnono munnatabamiruka onono muzzukulu wa jjajja Mugema ewambaale bbira asinziira mu kibuga Toronto mu ggwanga erya Canada. Magezi gabaganda obadde okimanyi nti mukamwana taliira kikajjo mu maaso ga ssezaala we. Magezi gabaganda obadde okimanyi nti ekyo baakitangira nnyo mukamwana okukwata ekikajjo ekyo n'akiriira mu maaso ga ssezaala we. Magezi gabaganda ekikolwa ekyo obumanyi nti nno kyalimu nnyo ekikusike olw'ensonga nti ekikajjo ekyo bw'oba okirya oba osolobezanga era osiiyiriza nga kyayinza okubeera nga kireetera ssezaala okuwemuka eri mukamwana we. Magezi gabaganda obadde okimanyi ne supu oyo ava mu kikajjo ekyo ekibeera kisolobezebwa mukamwana ng'akirya munnange talabika bulungi nnyo mu maaso ga ssezaala we. Kale ndo abaganda bali bagezi era beewalanga nnyo ebintu ebibawemula olw'ensonga supu oyo munnange wajjula eno ku nsaya z'emimwa n'akulukuta obaoliawo munnange n'abeera ng'ava mu kamwa oba n'ayiika mu ngeri y'okusolobeza yayinzanga ate okutegeezaamu ebintu ebirala. Nze Kanoonya Juma omulangira n'atatembeka afubutuka e Bukerekere eyo mu Busiro. Bannange nja kubasaba mutukwasizeeko mukaweefe gwe tuliko ate ow'okugula boda boda manga boda boda entabaazi ate munnange egenda okutabaalira obuwangwa bwaffe. Gwe wennaasobola ogitusigamu okwata obukadde nga butaano n'ogitusigamu oba muneye n'otuwa pikipiki nga mpya oyita ku nnamba z'essimu ze zino eyatera erika ssalaba 256 751 7 9 oba munnange MTN erika ssalaba 256 788 228 dala abaganda n'amagezi gaabwe byewuunyisa. Ayisa abasajja Kabaka ekifundi kwa kyaffe eky'obuwangwa n'ennono ebyaffe ebyabaganda wangala. Magezi gabaganda olwaleero akutuusiddwako omukulu.